Kasi mbunke deko salongo ya nundidwa nguo Owesiga omuggya mu kika ky'omusu era ng'asabiddwa okulaba nga akuma ab'ekika okulaba nga babeera n'abaana abayivu okulafuba n'okulaba nga ebyemizannyo bisitula mu kika kino omu n'okukunga ab'ekika okulaba nga ekibuga kya Sama kizimbibwa okuggyayo ekitiibwa ky'ekika. Ekigambo Sama tokyerabira, twagala bannanga ab'omusu ekigambo ky'ekalaamu tukinyweze, twongerere ddala mu maaso n'ekintu ekirala ebyemizannyo naddala omupiira nze gwe nsinga okwagala. Oweekitiibwa Hajjat Mariam Mayanja asuubizza okukwasizaako Owesiga omuggya okulaba ng'ekika ky'omusu kifuuka ekimu ku ebyo abantu bye beenyumirizaamu wano mu Buganda. Tuli beteefuteefu okukwatira awamu kubanga tulina emmundu emmenyi eno. Emmundu eno etukutembese bulungi. Yatusubira tujja kutambuliramu ng'essiga. Kasi mubunkeddeko Ssaalongo yeeyamye okunyweza obumu mu kika ky'omusu era n'asuubiza okulaba ng'asitula ebyemizannyo naddala ku nsonga y'okuzimba ekisaawe ky'ekika ku butaka mu mawokota. Nga omutaka bw'ansabye ngenda kumaakuma abazzukulu ate nga nange neenyigiramu mu nsonga ezo zonna z'abadde ayogera tubeere nga tuzitwala mu maaso era tuli beeteefuteefu okubeera nga tuteeka essiga lino ku ntikko. Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasukuru.